ebadde y'amaanyi nnyo ekyagenda maaso n'okubanga etambula. Katikkiro Mayiga yavudde n'agamba nti ebyo bya kito ekyebuuzibwa nti abalondeddwa b'Abaganda bajjeyo baggwanga ki. Bijja kwesinga nti tebajjeyo Baganda, Abaganda ne baddayo. Kati eggwanga liriwa wano? Kale byonna bigenda kuba nga biteesebwako. Mu studio neegatiddwako nyinza okugamba nti Baby omujja, nyinza okugamba nti kati mupya takyali mukadde. Twamukyazaako last year, yajjanga eyeegwanyiza kati akomyewo ng'omubaka. Akomyewo ng'omubaka omuzinyi omuto yagenda mu palamenti. Anagenda omala emyaka 5 tugamba nti eyagenda mu palamenti ng'alina obwana 2 kati akomyewo alina obwana 7 kye bayita omuzinyi omuto alamira ku nsonga. Sanyusa okulaba. Nawe okusanga muganda wange n'abatuuliriza mwena. Mu studio eddoboozi ly'owulira lya Nyeko Derek eyawangudde e Machinje East. Machinje East babiri 21 obwangudde mu palamenti mulayira mu Gwakutaano. Owulira otya? Okusookera ddala nandibadde n'essanyu lingi nnyo ku mutima naye nti ensonga nti omukulembeze wange akyali mu house arrest ate nga essuubi tubadde na lingi nnyo ate nga n'abantu baffe tumanyi bulungi nnyo nti bamuwa akalulu nga kangi nnyo ne kati akakyasusiza abasajja nga tebeebase abanoonya DR forms we ziri nga bamuwa obukuumi nga bali kunoonya empapula zino ez'obujulizi obulaga nti yawangula nga basiba Abaganda baffe buli lunaku. So tetugenda kugamba nti tuli basanyufu ku mitima, emitima gikyali myenyamivu kubanga obuwanguzi bw'eggwanga ate waliwo ayagala obutunyagako. Tetugenda kugamba nti yabutunyazeeko kubanga tukyalina essuubi nti tusobola okuyimirirawo ne tudifendinga akalulu kaffe kubanga constitution ekituwa mu semateeka. Kale bateekemu essaala. Tugenda batwegatibwako munna independent yavuganyiza Lubaga South wabula ebyavuddeyo bambi yasobodde okuwanga awangula bamuyita Rebecca Mukaku sako ne munakibiina kya NRM Ronald Tugumi agenda kubanga tugenda kubanga tuweza ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga. Oli munyiivu okuba nti no president wa NUP akyali mu simusibe bamukuumidde Makaaga okusinza ku poliisi. Poliisi egamba simusibe wabula bamukuumidde Makaaga. Weewaawo webanga tasobola kufuna kyakulya ate kyenyamiza nnyo. Njagala okutegeeza nti ennaku 2 emabega mukyala we first lady waffe yagezaako okufuluma ebweru naye omusirikale n'amunyiga amabeere. Ebyo ebifaananyi byatunyamiriza ddala kubanga yali agenda mu lusuku oluli ewaka ne bamugaana okusala amatooke. Kati weewaawo tetuyinza kugamba nti essuubi ly'abantu bonna bano abaalonda ate ne balaba ng'omukulembeze waabwe gwe baawa ali mu mbeera ey'okulaba nti tasobola na kufuna kyakulya. Njagala okugamba nti eggwanga lyenyamivu era bwe nabadde nzijase omukama wange na postinze ne mbuuza abantu baffe ensonga kizemba njogerako enyiika eyabadde nnyo era abantu baffe basinze kuteeka ssira ku byakulya omukulembeze ebyalina okufuna n'okulaba nti eddembe alifuna nga bw'alina okubeera. Kiri mu Africa muno mwolaba nti omuntu ovuganya n'obanga agenze mu lutalo, omuntu ovuganya mu kalulu naye embeera gy'oyisibwamu nga balina okusiba ennaku bakuwadde ennaku 6 balina okusibamu ennaku 20. Nze nakiraba ku luno nange mwennyini kamwa koogera batuwa ennaku 6 bansibamu ennaku 19. Wane waffe leero we bakukwata ne bakukwatayo ennaku 3 ne bakutayo endala 4 ne baddamu ne bakukwatayo 2 ogenda okwekanga nga toli mu kuvuganyizibwa. Kale tukomeka omusabiri Galaxy Farm olidde Nyeko Derek kati akyali mugole agenda mu palamenti y'eggwanga nga yawangudde Machinje East era nga yajjayo kibula mu Kasozi abadde mu kibiina kya FDC abadde akiikira ensonga y'obulonzi bwa gavumenti ku mulundi guno sigulina okubanguta mu palamenti ne basindikayo omusaayi mutyo Nyeko Derek. Negatiddwako Rebecca Mukaku naye abadde yeesimbyewo ku Lubaga South ey'Amaserengeta. Sanyusa okulaba taata. Nawe bwentyo n'abatuuliriza ku Galaxy FM 10-2 sebona omutesitesi omune wano bwemutukwasaganya era bwemukikwasaganya njagala okubeebaza n'okubapulisa akalulu munange bwe tuli mu studio tusooka nga muyozaayoza okusobola okuwangula obubaka mu Parliament oba obukiise mu Parliament obwa Machinje East ate n'okumukulisaayo bizibu byonna n'amayengo byayiseemu yengo omuntu wamu ne ttiimu eri ku lugoba oluteebi
olwa maanyi g'abantu. Okay. Njagala ate era okusaasira ebyongera okutuuka ku mukulembeze ku Robert Kyagulanyi n'okugamba abakwatibwako nti now is the time okuteeka emabega negative politics. Tugende n'ebyo ebigamba nti eddoboozi ly'abantu. Wow, kikumi kawumuza Billy Galaxy Farmer First Mukoli eddakiika ziwusigadde mwendo okuwera essaawa emu yakamugezi ku lunaku olwaleero. Mukulu Derek, ntandikiddewo waliwo ebadde byogerwa kuva mu kulonda kwa president n'okutuuka ku local government nga bagamba nti guno muyaga gwazze ne guyitamu nga bwe gugenze guyinza obutadda nga bagamba nti NUP abantu bamala gatiikinga guno muyaga gwakoze eki. Most of the voters they just tick umbrella. Tebamanyi ki kyebakola kibalonda. Lwaki olowooza abantu balonze nga bwe balonze okusinga ba NUP okubanga mwawangudde? Abalonzi bategeera nsonga oba bafudde kutikinga umbrella? Weewaawo njagala okutegeeza nti tetulina kukuuma kapima ono asinga munne kwenkana ki era kiba kivumu bw'ogamba nti balonze bulonzi. Njagala okutegeeza nti National Unity Platform yafuna akasengejja era abantu bafe ab'enjawulo ne bawangula. Era tetubuusa amaaso nti waliwo n'abalala abalungi abalikibwayo. Naye akalulu kano ketubaddemu tetubadde tukadifayinga in more of a protest vote era nga tukiteeka lwatu. Tewali nsonga lwaki abantu baffe bavaayo ne bagamba NRM abamu kubanga babeeze. Abantu balonze bwe bati kubanga balabye emyaka 35 NRM terina kyekoze kyokola tebabawaddeyo kafuna akamu. Balabye ng'abantu bagenda ne babagamba nti oli ne weeyebaka kibeeroke. Balabye nga balina okuwa abantu abalala omukisa ne baggulirawo ne bagamba bano abaana abaffe lwaki tetubagezesa, lwaki omwana omusomesa n'otamuwa mukisa kugezaako okulaga byasomye, lwaki omwana omukuza ku kyalo ne muwoza nti ono omwana mulungi ku kyalo kuno alina bu projekiti akuŋŋaanya banne ne beekolamu emirimu. Lwaki olowooza bw'aba alina omutima ogwo okukuŋŋaanya banne ne beekolamu emirimu mu kitundu ekyo nga NUP yamulaba nesobola omuwa kaadi yaayo? Lwaki gwoba olowooza nti bayeze buyezi? Njagala okutegeeza nti abantu abo bonna bonna abalidde akalulu babadde bakozi mu ngeri y'enjawulo. Naye tetwagala kukibuusa nti waliyo n'abalala abakozi abakola ki abaliyo. Era twagala okugamba nti abantu tebalonze bulonzi kubanga tebaafuna muntu waka ne bamuwa kaadi nti genda kule ki alina akakunguuta ke yakola ki ke yayitamu. Kitegeeza nti asobola bali bamulabamu ekintu ekyenjawulo kyajja okugenda okukolera abalala n'abantu kyeba afaaminze ne bakyongerako. Naye olw'okubanga abantu baffe babadde balina ebbula ly'eddagala mu malwaliro, olw'okubanga abaana tebakyasoma, olw'okubanga emirimu gyafuse gya bbula nnyo, abantu babadde n'essuubi mu ggwanga eppya. Abantu balina essuubi mu ggwanga eppya. Ekyo kye kyabaloosezza abantu baffe okuvaayo ne bagamba leero tugenda kulonda manvuuli ku manvuuli. Okunyigirizibwa okwo okw'enjawulo kwe batutaddemu ne bakuteerawo ennaku 6 ne bakusiba ennaku 3 ne bakwata abantu bo bonna ttiimu yo yonna ne bagisiba ne bakwata akawunti ne bazisiba emmotoka ne bazitwala kwegamba ne mubanga abatali mu kalulu. Weewaawo abantu baffe baba babiraba kubanga abantu baba bamanyi omuntu oba ovuganya naye ate taba mulabewo, muba mu exchange nga ideas okulaba ani aguza abantu ki ekyamakulu abantu kye bagenda okusalirawo ani gwe balonda. Era we njagala okwebaza abantu baffe bonna abayimiridde mu kasana abaakedde ku makya ne batuwa obuwagizi. Weewaawo abamakindye East bo bazibadde bazinyi balungi tebaakoma bukomi kulonda kalulu baakakuuma ne babalinza mpaka saa 6 ogw'ekiro nga baagala okukyanga results ku polling stations ezimu ne bayimirirawo ne batatya ne babagamba muveewo, twabagamba muveewo naye ne bagamba tugenda kuyimirirawo kubanga kano kalulu kaffe. Njagala kutegeeza nti tulina abaganda baffe bangi nnyo abakwatiddwa, abalala babasibye ab'embeera eno. Abantu babadde balaba embeera eno yonna era y'ensonga lwaki balabye manvuuli, balabye ekintu ekyaddala babadde tebakirabangako. Bulijjo tugamba abantu baffe bulijjo mu kino kyaddala. Pulezidenti waffe avuddeyo n'abagamba bino bya ddala kubanga mulimu abantu abali mu kuyita mu bintu abantu bye batalaba. Waliwo bangi nnyo abatafuna kamera, waliwo bangi nnyo abali eyo nga bo bawagira buwagizi. Tulabye drones mu nnaku zino nga drone zijja ne zilonda abantu baffe be bagamba bawagizi baffe. Just ng'oli muwagizi kubanga asuusuwaza, oli wayambala gundi ya yero tebamuyinaako buzibu, ayambala yero n'abeera ku street olunaku lulamba wanebbunga. Watubaddewo n'omwana owaffe ng'ayambala red ye n'abeera ku kyalo nga ye bamukanyako red.
naye bamulonda mbwe bagala okwocha ekibuga naye nga message yaffe buli lunaku ebadde clear ffe tuli ba mirembe twagala tugende mu kalulu mirembe president waffe abadde ajogera bulungi nnyo era newe yavuddeyo ogamba eggwanga yagambye tukolese methods zino ez'emirembe zonna okulaba nti eggwanga abantu eddembe lyabwe likola ki kale Derek Nyeko munnakibiina kya NUP nga yawangudde eky'omubaka Parliament Lubega East. Lubega Mukaako akaluwa kabaddemu ebyakavaayo obiwulira era obiraba kibayita wave giwantu gye boogerako nti yabadde wave okubanga omuyaga guzi kati gugenda gusaanyawo buli muntu yeesimbyewo okuva ku sayidi eri okyogerako kyogamba nti muyaga guzze oba abantu bategeera kye balonze kiyinza okuba ekimu byombi bisoboka okusookera ddala abantu batuusiddwa mu human nature respondinga ku bizibu oba ku ebiri mu environment nga bweba ebikoze eki ebipasiivies ffe nga abakulembeze tukola kinene oba political engineers, social political engineers okugezaako okubalirira the possibilities naye n'okugezaako okupanobitinga direction abantu mwe basaanidde okulowooleza katugambe ojja kujjukira ensi ejja kujjukira bulungi ffe nga tumaze okulaba obuzibu obwali butujjidde nga opposition naye neggwanga otwaliza awamu twagamba waliwo the great discontents of the day ezaaliwo nazi twayogerako ngaokulonda kuli kwakaba ba key players abaaliwo kusaawa eyali owekitiibwa Museveni ne owekitiibwa Dr. Kizza Besigye nga tulaba balina engeri gye balabamu ebintu etali mu square n'abantu engeri gye babirabamu ababiri abo ffe bwe twalaba naye ffe nera nitugamba naye ffe tetuyinza gaana mwami Museveni ali mu gavumenti kubirabanga wabiraba kubanga challenges z'obuyinza n'ebirala zikuwa enkola n'embeera yangeri ndala ate ne wabawo ne challenges okubanga n'obuyinza tolinawo obukunuukirizaako akati ffe twali mu category B ffe tusoomooza abali mu buyinza okukola bitwandiyise ebituufu obutatwala ggwanga mu butuubagiro n'okulijja mu butuubagiro mwe lyali litudde kati ffe twalowooza nti kyali kituufu obutasooka nakugamba nti gavumenti kolooti kyokka kuba ekyo twali tuze tukikola tuteekwa okukyusa engeri opposition gyezannyamu ebyobufuzi engeri gyekwatamu ensonga gyerabamu izoke naye negyekwatamu ki ensonga eyo wewaava emyaka 2 n'ekitundu egiyise okutandika kitwayita reunions nze nali wa DP stock ya UID ne bannanga abalala nga tunamala kugamba ebiina binnaffe bwe tuli mu opposition naffe twesookereko ng'aba ekibiina kya Democratic Party era ntugamba we had to have that inward looking okwekuba mu torch era mwe mwava reunion yali emakerere naye tugamba ati eggwanga naffe bwe tuba bwakulikyusa ffe tuli batono nnyo ku nsi yonna erimu bulumi bwe bumu okulikyusa kwe kuyita bannaffe twaleeta ensonga zaali nyingi saagala kuziddamu wano mu kiseera kino kyokuba mbawalinga abantu kibuuzo ky'obuuzizza naye ng'emu ku zo nti twali tuteekeddwa okukyusa enkuba emu ku zo era enkuba yali egamba this time round tufune a single presidential candidate and a single parliamentary candidates and local government candidates bwe tubanga tunaitika omusalaba ogulabika nti gwe guganya abantu decade after decade season after season obutafuna kye bakola ki kye baagala era mwe mwajjira the one to one model ebyo
mwabo bannamawulire mwabiteeka bulungi ku mikutu gy'abantu naye ate gye twali tetumanyi mu biseera ebyo nti wanajjawo n'ekikovid embeera y'ekikovid wegamba it's like a force majeure gyotasobola gandi ogirinako ki yava kakati abantu olwaleero onoobanenya bw'obeera ng'oli mu opposition bw'obeera Lubega bw'obeera Nyeko bw'obeera Kyagulanyi bw'obeera Mabike bw'obeera Dr. Abed onoobagamba nti tubanenya okugenda okutiikinga Ambulera obutali musango kitwabagamba this time round singa kisoboka tufune a single presidential candidate with a single kabonero kamu twakibagamba akalu kalumwakozesa kabonero kamu andi kyekugamba nti kyetwayimbirira era abantu batubuuza kali mugenda kikola ndika kyetutajja kusobola kukola kwe kugamba nti olinga alemeddeko nze nange akabonero kange nkagala ku ballot tugende tumutemeko omutwe tumugambe kubanga eyo ddembe liri mu constitution naye mwe bannayuganda ba people ekyo kyemuba mumanya kyekigenda okutukola ki okutujuna n'okutuyamba and indeed abantu bamala ne bayingira mu kkowe ly'okutegeera ebyobufuzi bwe batyo nakyo twali tukirengedde mu kijja kuyamba okwongera okutereeza abantu okumanya role y'ebibiina role ya institutions ezigalvanizing policy agendas special interest okulaba nti zonna zikoalizinga wamu abantu babiri ne real choice ku bintu ebyo naye nno newandibadde twakigendako we twakigenda naye twakituuka wala okusobola okukiruŋŋamiza ddala obulungi oba okugyamu ebibala ebisinga okuba ebirungi naye bye twajjemu tetuyinza kugamba nti tetwabigyemu twajjemu abantu bategeera bulungi Kyagulanyi nga pulezidenti waabwe bapulezidenti bangi abajja okwesimbawo naye abantu bali bakulaga nti yes abalala babeesimbyewo naye avuganya aliki ali omu ng'avuganya ani avuganya pulezidenti ani Museveni tu abantu bategeera nti ekikulu bwe buyinza contest y'obwa president contest yakukyusa oba kulemera mu buki mu buyinza kati nga buli omu agenda ku side gyakola ki gyalina abantu bategeera titujja kwetaaga tiimu egenda okukola checks and what and balances mu ekyo abamu bategeera nti omukulembeze oli abaaliwo gwaba ayagadde nga yalaze na indicating nti gwe njagadde tumumuwe kubanga ate ku abaana akola atya gavumenti abalala ne bakitegeera abatonotono nti tulonde quality yeebungulule omukulembeze aliwa oyo abaaliwo bino byogera ne saidi eri nayo nga bwekola kakati wetumalidde banyeeko bayiseemu era wunuwa mugole gyetumalidde ffe Balubega tetuyiseemu ku nsonga eyo naye ng'ate tuli ku nsonga y'emu yakukyusa buki buyinza obadde mu kalulu NUP teyakuwa kadi n'egiwa munno omulala tugambe nti NUP body yali eselecting abantu yalaba bulungi abantu abatuufu abalina okuba nga bagikiikira mu bitundu kina kibeera fair ng'otulese ono ffena tuli n'oyagala tutandike ndowooza ensonga esinga okuba enkulu mu kiseera kino kwe kulaba nti tutuuse we tuli naye tusobola kulagawa tugenda kufuna ki mu bye tufunye okuyamba eggwanga ne bannaffe abayiseemu okukwata zibendera okukwatira eggwanga omumuli gw'okugenda muki mu maaso obutadda maki mabega then n'ebisoomooza tubivuunuse tutya nze ndowooza nti mu studio ndine Derek Nyeko omubaka wa Parliament omulonde wa Machinje East ndine Rebecca Mukaku abadde yeesimbyewo Lubanga South ya Maserengeta ngenda kwegatibwako olonde tukume mu kibiina kya NRM essaawa yonna okuva kati Derek Nyeko babaddewo ebadde byogerwa amabakako luli nti Parliament omutindo gwe gubadde gwa kibuggwe ababaka abasinga okubanga balondebwa bulondi gwe tufunye envubuka envuumuulo ezirondeddwa
bw'otunuulira omutindo gwa Parliament egenda okubanga eddako okuva mu Gwokutaano okudda waggulu paka 2021 gugenda kweyongera nnyo oba gugenda kukka. Ekyokubiri, bw'otunda emitwalo ebisinga obungi mu Buganda tetulinamu munnakibiina kya NRM. Ate ejja kwesiŋŋaana kiyinza okuba ekizibu ennyo gavumenti mu aba all opposition abawakanya okusakira abantu abakuva mu gavumenti. Abantu bagenda kufunamu oba bagenda kweyongera kuba affected olw'okulonda opposition. Weewaawo okusookera ddala gavumenti okukola by'erina okukola, it's not supposed to be a favor. Tebalina kikukolera nga abakuyamba obuyambi. Gavumenti erina okukola okulaba nti eddiza abantu abawa omusolo okulaba nti services zibatuukako. Nti enguudo bazikola, amasomero bagazimba, mu malwaliro waliyo eddagala. Obuvunaanyizibwa bwa gavumenti era bo si bwakusaba si bwakuloobinga. Bwe tuba tugamba kuloobinga tulina okuba nga tuloobinga out of resources ezitali mu gavumenti, kubanga eza gavumenti zirina kuba nga zikola ekyo kye zirina okukola. Naye bannayuganda babaleetedde okukkiriza nti n'ekintu ky'olina okufuna mu gavumenti olina kiroobinga buloobinzi. Tibanange enkoze ntya gurupu y'abakyala eno okuyitawo. Gurupu y'abakyala esaanidde erina okuyitawo. Etuukiriza obusaanizi obwo bonna erina okuyitawo weba yakufunamu. Abavubuka balina okufunamu. Enguudo balina ozikola kubanga ssente ziva mu ki? Ziva mu bantu, si kuyamba buyambi. Era we njagala okugambira nti olw'okubanga nti olunaku olwaleero tukimanyi nti n'akalulu kano baakatubbye bubbi, tukyalina essuubi. Era saagala abantu baffe balowooze baggwemu amaanyi nti tekikyasoboka. Kikyasoboka era tukyalina essuubi. Tukyasobola okubeera ffe mu gavumenti eyaffe yeeyagalwa. Bannayuganda gye balonze egenda okukola ebintu mu ngeri eby'enjawulo. Egenda okukola ebintu okusinziira ku we balina obbikola, si mu kusinziira mu kusaba bambi mutuyambe. Weewaawo njagala okugamba mu bitundu bya Uganda ebisinga bannaffe bangi babalonda aba National Unity Platform. Naye olw'okubanga ebizibu bye bazze bayitamu n'akalulu ke tuvuddeyo buli lunaku nga tugamba tekali free and fair, bangi babbiddwa akalulu nga bwe babbye mukulembeze munnaffe, mukulembeze waffe atukulembera Honorable Kyagulanyi Ssentamu. Bangi mpaka nakati bakyabasibye tebamanyi mayitire gaabwe. Bangi nakati bakyali eyo banyiga biwundu. Bangi nakati bavudde mu kalulu nga Abaganda bwe babasibye, ba agents babasibye ebintu ebyenjawulo. So njagala okukakasa ku kino era abantu baffe tebalina kubeeramu na kubuusibwa ti services zigenda kukolebwa. Parliament y'omwaka guno abantu baffe gye balonze gye bataddemu obwesigwa njagala okukakasa nti egenda kukola bulungi. Kubanga ate batunyulidde abantu abamanyi ebizibu byabwe. Bw'otanaba kugezesa togamba nti oyo anaaba wa kiwuggwe oba nedda. Njagala okukakasa nti ate nno ffe tufunye n'omukisa kubanga tubaddeko mu bukulembeze ne tumanyi obuzibu buliwa. Kyova olaba tuvaayo ne twogera maanyi ne tugamba eddwaliro ly'e Kisugu eyo lirina kubeera n'abantu 1,000, olunaku olwaleero lifuna abantu akakadde kamu n'ekitundu okugenda okubajjanjaba. Kijja kitya omutwalo gumu n'ekitundu lirina kuba n'abantu 1,000. Twogera information ku view ey'okumanya nti liri ku ward 3. Singa ku bungi lw'abantu bwe balina okubeerako terina kuba ku ward 3, lirina kuba nga lyavaawo dda. Twasaba dda KCC yasaba dda n'egamba bagende ku Health Center 4. Gavumenti n'egaana okurespondinga. Olunaku olwaleero eddwaliro lifuna abantu omutwalo gumu, abantu omutwalo gumu n'ekitundu. Omutwalo gumu n'ekitundu ogw'abantu kitegeeza tebajja kusangayo ddagala, tebajja kusangayo basawo bamala, tebajja kusangayo ebyo byetaagisa na byuma bakebera. Awo nno katugamba otya nti omubaka wa Parliament oyo tajja kusobola kutuusa nsonga zino. Weewaawo kigenda tukola bubi nti budget y'eggwanga eya financial yeddako bagitegeka dda era bagiyisa dda. Naye bwe baba nga supplementary budget zirina kuyisibwa, ffe abantu baffe budget zandibadde ziyisibwa nga zigenda mu bintu ng'ebyo. Ogamba nti amalwaliro ne lyekiruddu intention yayo yali yakola ki? Wadde abantu baffe bagendayo ne bafuna eddagala olyo gye liri. Ye bantu bameka abafa olunaku olw'obbula lw'eddagala. Kati ensonga zino njagala okwewuunyisa nti abasinga tuzimanyi. Muganda wange Segirinya azimanyi kubanga abaddeyo mu KCCA abirabye n'ategeera obuzibu buliwa. Baganda bange abayisemu babirabye era njagala okukakasa tewali gwe bawa kkaadi atasobola kwogerera nsonga ye, atasobola kuyiwawo mugongo, ate atamanyi bizibu bino bantu bebakola ki. Era singa kyabadde bwe kityo tulina ebifo ebimu bye tuze tulabanga ow'ekibiina ekirala yalidde nga era waludda lwaffe opposition. Kitegeeza abantu basobodde okusunsulamu ne bagamba wano naye wano tugenda kuwoono. Nga sinakudda Walubega kangereko mu manifesto yo katono nnyo oyinza osanga nti waliwo tagifunako bulungi kusa kugiwulirizaako nga nnyekoddeeko ogenda kukola otya ebisookerwako okuyamba omuvubuka ofuna emirimu mu kitundu kyo.
Okusookera ddala feesira twaliteeka ku nsonga abantu bonna ze bamanyi nti twagala okuvaayo nga tuli bakambwe ennyo ku nsonga y'okulya enguzi kubanga ate tulabye omuntu bw'abanga alya enguzi oba gavumenti ng'erya enguzi tesobola kufuna ba investors kujja mu ggwanga ku investinga kyobola mubeeramu ebbula ly'emirimu. Abantu baffe essimu no tebaagala kukola naye emirimu tegikola ki tegiriiwo naye waliwo ne kye bayitawo ekibiiro ekisikiriza abavubuka abasinga okwagala okukola n'abaana abali ku ssomero olunaku olwaleero okusoma. Abaana bangi basomye naye ne ssente ze batandikibwako okusasula teziriimu makulu. Ogenda olaba nga investment omuzadde gy'atadde mu mwana nga amuweeredda mu loans ez'enjawulo tasobola kutuusa ate n'amala okusoma n'afuna emirimu. Ffenno tusobola tugamba nti wegibiiro naye olw'okuba nga twalina manifesto eya National Unity Platform mu Uganda empya era twagala okugamba nti kati tugenda kukubagana n'abasajja kulaba nti tuyisaawo ensonga zino zirina okuyitawo kubanga eno si favor tewali gwe bayamba balina kukola kituufu ate ffe tulina kukyogerako. Uwemakinje East aliko mu kiseera kino eyakedde nalonda Derek Nyeko abina ssuubi ki mu Uganda gy'ogamba nti abadde agenda okubeera empya kati Derek Nyeko yaliyo yekka tiyafunye ekifaananyi kya ggwanga lyonna agenda kuyambibwa ati amangu ddala ng'otose omaze okulaya. Okusookera ddala y'ensonga gye njogeddeko Nyeko yabasuubiza nti agenda kuba ddoboozi okwawukanako n'abalala bajja basuubiza ebintu miliyoni 2 miliyoni 3 ffe twabagamba nti oba oli wa booda ng'omulimu gwe gwe gwetaaga okusevingibwa nga mu kibuga bagenda kugobamu wakati tewali nsonga lwaki baba bakugoba mu kibuga. Ffe twabagamba nti oba oli wa taxi nga bagamba bagenda kuleeta gundizi babagobe mu Kampala. Ffe twabagamba nga abavubuka baffe nti munange ffe muva mu geto eno naye geto baagala kugijjawo ate mukeera ku makya ne mukkirira bukkirizi mu kibuga ne mukola ki ne mukola olwa ssente ntini ze babawa. Ffe twabagamba tugenda kuba eryo eddoboozi ery'enjawulo. So omuvubuka kyagenda okusingira okufuna mu mama wange kyagenda okusooka okufuna mu yali eyo mu katale si muvubuka yekka ne bataata baffe asiika gonja saluni atambula tesisingo oli kukuba chapatizo ne bajja ne bakuyoola ne bakutwalirawo mu kooti mu ddakiika 2 ne bakusala emitwalo 3 oba togayina ne bakusalira emyezi 4. Ebyo bye twagala okuvaayo nti omuntu asobola okukola ne yeeyeeya mu bulamu ate n'atabeerako nti gavumenti emunyigiriza. Gavumenti bwe beerowooza nti balina okuba n'obutale naye bantu we bakolera babiteekewo. Ffe bino bye twagala okulaba nti tunogera eddagala bino nno bingi nnyo bye twagala okunogera eddagala naye olw'okuba nga tukimanyi tugenda kukolera wamu n'abatuwadde obwesigwa tugenda kudda tubeebuuzeeko ate tuteme empenda. Njagala okugamba nti eddoboozi lyabwe terigenda okubula mu paliyamenti ya ggwanga eddako. Wow, kikomeka Mozambique Galaxy Farmer first omukolo buli wasano kuva ku ssaawa 12 paka ssaawa 2 ez'ekiro mu studio ndine senior Lubega Mukaaku Derek Nyeko yawangudde Matinge East saako essaawa yonna tugenda twegattibwako Ronald Tugume mu kibiina kya NRM. Senior Lubega Mukaaku tunuulira omutindo gwa parliament zibawo zibadde ozogoberera engeri gye badde bakolamu emirimu gyabwe enteesa mu parliament saako n'okuteeka mu nkola ebiteeseddwa ne parliament gye tugenda okusindikayo omugwokutaano egenda kufaanana etya munnayuganda eyalonze agenda kufunamu oba agenda sigala ng'akaaba. Ekisooka nga tonnabagenda kukugamba biki bye tunajjayo kyekiseera ndowooza bannayuganda tuyimirireko tusiriikirire tutegeere omutindo gw'abakulembeze betulonda awo nga tetunababbaate kubavumirira nti twabasindika ne banatukolera kitukola ki kyetwagala. Waffe wabaddeyo scenario abantu obadde ng'oyimirira ne baagala owoza emisango gya mwami Katolobwamu ani naawe era ojja kubanga Katolobwamu nobagamba lwaki mpoza emisango gy'omuntu nze gwe saali mmwe mwennyini mwe mwasalawo okuwa ate n'akolera ddala kye mwasalawo yagala kulyako yabagamba ni mumpe ngende ndyeko n'omulimu gandi musajja katumuwagenda akola kyali kakali kisooka mu muvunaana musango ki ekyokubiri lwaki ate ebyo nze nina okuwoza misango egyo kubanga nanyini gyakola ki waali n'egyabalala anti bwe tubalonda temudda naye nze tompanga buvunaanyizibwa ate nze ebyange byenkoze nga neetuma buli omu akimanyi nti nzirayo omu akimanyi nti mbeera n'abantu kakali mazima obudde bwange obwo lwaki wandi bumaze naye ng'okkiriza kubanga
okkiriza okwetikka omuki upon every leader is a crown of thorns nti buli okkiriza okwetikka omugege waki w'abantu. ekizibu kisooka kuba nti abakulembe abasazeeyo nebagamba katuleeta kasita nabo bawagizi ba agenda ya National Unity Platform ate bawagizi ba People Power bwe baze Masaka ne bagandi omugalati yoliwa Dr. Abed oyo quality ne baleeta Mpuuga quality ne baleeta Kazibwe quality Kazibwe wali wa Namayanja we yava ate nga bagandi ne meya naye tugenda kuleeta mukyala Namayanja obokiraba omwana muwala Juliet Kakanda bamu temumanyi naye nze mumanyi bulungi nnyo actually he was one of my ADs mu presidential bid yenalina 2010-2011 era natambula naye naye mmanyi quality mukyala musomesa mukyala muna business mulimi abadde yabaddenga akolera bukolezi bano this time round aba People Power n'abeNUP ne baganda tukuwa dikadi abamu bagamba ate wajja omukyala Kabanda yes mukyala Kabanda abadde neseni naki naye ate bw'otunuulira quality of delivery oyinza okwesanga nti eya Juliet Kakande mwali vumulo bafunye gundi ne bagende kukoma nsimbi nayo ne bakola omulimu ne beera bano omukyala Kiyingi badde bayimba obuyimbi kwegamba olaba nti bakoze omulimu gwabwe naye singa n'ebitundu ebirala byonna ebya Uganda byalinyisiza omutindo okutuuka ku ekyo tekyandibadde super naye tetuyinza ka baba nakulinyeko bayiseemu bavubuka bato basomye we hope nti bajja nga batunuulira ku gye tuyise we tuli ne ku bye tubadde twagala bajja kutuukiriza obuvunaanyizibwa obwo bakola ki obasuubirwamu ekyokubiri okubeera nga beebuuza bino ebyobufuzi era mwami Nyeko njaga kugamba nze mukakubo nsanganga tugana kuneebuuza ku by'obufuzi tusobola okuwa amaki amagezi ago kubanga oluusi n'obuteebuuza abantu bangi batuuka mu Parliament balowooza betwaleka ebbali tebategeera betwaleka ebbali fiifi naye ate oluusi oyinza okwesanga omuntu oyo muki mulungi singa abadde Luweero siyinza kati buteebuuza ku muyingo newandibadde wa NRM he has a lot of experience. He's a well-intended man, more or less. Yayingira kiri naye he's more or less a statesman, more or less. Bomutunuulira byasobodde okukola. So nze nandirowoozezza naye ekizibu kye tuyinza okufuna this time round siri so sure nti in terms of numbers ku 527 etwagala ebirina okubeera mu Parliament tuyise pass mark y'okuleeta quality tuve mu kikatego mu kabiga ka kikojogo team ezibadde zibeerawo because obeera buli kaseera oyagala obeere ne critical mass mu Parliament era mwaminyeko okusomoza ku mugendo okuba nako mufunye ya critical mass eduuka mu Parliament ku dispatch box nekola omulimu gwayo nga teri eno mu corridor okugaa nange ekyo nakigambye bwenti ate negenda mu committees nekola omulimu mu buvunaanyizibwa obwa member wa Parliament baso ne mukomawo mu communities okukola parliamentary surgeries eziyamba omuntu wa bulijjo okutambula n'omutindo ogwo wetuukira mu kulonda okujja nga n'abantu bana be bagamba kati nti bayinza okuba bibaloze tebayitegere bibaloze because nga nabo ne bawulira nti bafunye that civic education bafunye okuyambibwa okwo tusobole okuba tutambulira wamu nga sinawakuwamulamu kati ninnyo okufuna okola ku nsimbi siniya nga sinawakuwa nga mpumulamu waliwo so far there are over 27 ministers abawanguddwa kyembuuza nga sinakubakumbulamu kati ninnyo tugambe nti waliwo abagiddwayo nga tugamba nti Parliament egenda kubasubwa nga n'ebitundu byayo bigamba nti bamuwangudde fine tufunye change naye tugenda kumusubwa mubamu omuntu gw'olaba nti oyinza okusubwa okusinza ku nteesa wadde awanguddwa wadde abadde tali ku luuyi luki lulwo bwe tuba tuvudde mu emotive sentiments ez'ebyakalulu nyinza okugamba naye ate oluusi oyinza ogamba nti omugyeyo osubiddwa naye nga negozizaawo naye simutene lumu mwami Mwiru oyo yayitamu ejjinja eyo nga gwe mulundi gwe ogusoose
nze nange nali ndi worried omwana ono nasobola nga gwajjeeyo sebo naye mwiru yatuuka mu parliament. Oh my God, super quality. Kaka nakwerabiza kyokoze era kyengamba mwami mutwerabize ekyokubiri mbadde njakukuba ti kamugambe nga bwe mba nzize kale kambere maginali masingendeko ku luyi lwenaalemu sincerely speaking ndowooza nti bwe ntwala abantu ababadde batali mu kategori y'abasimeewo nga gweva okwogerako minisita Kristo Muyingo nga n'abakoba mukyala we waffe kyambadde Amelia Northi omukyala mabadde minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Nasuluka Senene kale neseninde ekyanja libadde biwezeeko neseninde you know ne parliament yo no omanyi parliament eringa judiciary eringa basawo obusawo nti sometimes the more the years the more safe hands, and you need that encyclopedia sometimes mu parliament naye kyokka essala yange gyensaba abaana balenzi bano be balonze bagezeeko nnyo okutwerabiza nyeko abantu abo mwawangudde nga NUP ne mwera bavubuka bato njagala ogambe nga tujjeko kiri nti oli wa NUP from opposition waliwo ogamba kino wakubaye guli twamuwangudde naye tugenda kumusoma mu parliament eddako ngaani gwolabayo okusookera ddala kunze ndaba buli eyawangudde alina obusobozi okukola n'okusingako okwabo baliwo era tebalinaako okubuusabuusa abantu kye balengera ng'abantu abakoze okugeza oli yabba sente z'enziga z'enzige n'alya billions and billions of money n'akwatako billion emu n'agula amabaati ne bagamba nti akoze olw'okubanga nti abadde minisita abadde alina wasobola okubbira n'akwata n'agulirayo abantu ebikopo ku kyalo n'abagulira amasefuliya ne bagamba nti akoze weewaawo ffenna abatakoze era abantu abo babasasuddemu kutegeera kubuuka kyekino kifo kye tuzze tubasomesa abantu baffe titutunyulire biyoni ebintu bino abantu bino bye bajja tusiba akatambaala biki bye balina okukola ebituufu bye balina okukola mu parliament okulaba nti sente z'omusolo tezibbibwa okulaba nti entematema ya sente zituuka bulungi ye waba minisita nga bamweze nga abadde alina obuntuntu bwakola ku kyalaawo omubaka wa parliament kyalina okukola si kyalina okukola so njagala okukakasa ssebo tekigendererwa ife twasomesa abantu ani gwe balina okulonda era ekyo tekutobaako nakubuusabuusa sirina gwe ndaba wa NUP gwe ndaba talina busobozi kukola oba kwerabiza bakadde bakoze eki babaddewo n'okubayigirako either say yes or no akalu kabadde fulani fe tisha wane waffe Makindye nga basibye abaana nga nze bakyusa polling stations mukaaga lwakubanga abantu ba Makindye East bakalonda mu bungi tekabadde free and fair nga bansibamu ennaku 19 ku nnaku ze bampa nga bannanga balate baba it cannot be free and fair omukulembeze waffe abantu be bonna abayamba n'akuba ekifaananyi ne gwatuma okufuna ekyokulya gwe yeesiga naye ne bamukwata ali ku simu Hello, ali ku simu oteesa otya ogamba otya buzibu ki kiki otugamba hello wanjisebo kali nawe gye bali munaawe bampita ssemukizeze nekanyagoga Kasanje mbadde njagala kwebaza bakulu abo bwe balinze kujja kutuwabulamu mpozi n'empeereza abo bwe bali kutuweereza kale mwebali kuteesa bamuwulidde nga beebaza nti mwebali kubanga muteeseza ali ku simu kuba obuweeko kibuuza tulabe tugende mu maaso pero kale sebo osinziddewo taata amannya ono bamwita Musaigwa Jevanduzinda Lamuza omugagga omuti Namulongi naye ngaataawe nsinzidde wano mukono ntuule kakati ekitulufu omukulu oyo ffe tukyabebaza bwebaza naye ekitanja kino kigenda okutandika ebizibu bimanyi kati abalonzi bakoze ogwabwe balonze si bwe kiri nderi abalonzi bakulwadde obululu kakati katulinde
era nze mbadde eyo nga tutegekera akalulu kaffe akenkya twagala okulaba nga tugezaako okuwangula nga NRM mu Makindye wano. Mufuneyo akafo. Ebifo bingi bakansala bonna abasatu tubalonda nkya, bameeya bonna aba division tubalonda nkya. Ebifo bikyali actually ebifo byetugenda okulonda ku luno ate byebisingayo obungi, naye kati gye mbadde abantu mbadde mbagamba ekintu kimu, mulonde nemmanye nti kati bano betulonda yenkizo. Ono Honorable Derrick agenda kuba mu parliament, ayinza okuba nga tagenda kubaako nakakwate ku kigambo kya kasasiro mu Makindye, naye ate bano betulonda enkya bo kiba kibakakatako directly. Bagamba betulonda enkya be bakasasiro, bebe enguudo, bebe amataala, bebe emyala, bebe amasomero, bebo direct. Bano tuba tuteekayo kukola bya national level. Naye kati ku kyalo kyo, akakubo k'okukyalo kyo, omwala gw'okukyalo abenkya kati abaddeyo badde baki abaddeyo abalemeddwa. Kati situli kubalemeddwa nabakoze, kati tuli ku gavumenti empya gye tuteekamu abenkya be tuteekamu. Omuntu bw'ogenda okulonda akaluluku, ekibuzo kyolina okwebuuza, ono anaatukolera omwala guno, kasasiro ono tunamuwona. So kuddamu ekibuuzo kyo, nze I never judge. Nebaza Mukama ababaka bye yatuwadde. Kaakati ebyobufuzi mu parliament byawedde, katugende mu kukolera abantu. Oba oli wa Nuupu, kuba mu Nuupu yatutteyo 56, FDC 34, NRM 310, Independent 10, PP omu, Jema omu, waliwo ne party endala awo UPC 4. So kati nze what I expect from parliament now is not whether you are bus, umbrella, kisumuluzo. I expect batunule national issue bazi handling interparty. Kubanga kati ebizibu eby'eggwanga tebimanyi kala, tebimanyi manvuli, tebimanyi bus, tebimanyi kisumuluzo. Kati nze sijja gamba nti abagenzeeyo baliwe bati tisobola bajja salira musango. Kati omusajja nga Mr. Apudate namusala musango kuki ono what parliament, ono what parliament. Kazibu abadde journalist namusala ono what parliament. Ategere ensonga z'abantu. Derrick, I don't know what Derrick has been doing before parliament. He was a councillor. Namusala ono what parliament. So let me wait. We judge them 1 year, 2 years, 3 years, then we can conclude and say, these guys have done the job or they have failed. Okay. Nenga mbagaliza engeri gye balonzemu abantu balonze bwe bati. Wano mu Buganda Central Region eddoboozi lya manvuli lyakutteyo, era abantu buli omu yabadde ajja nga anoonya manvuli. Waliwo obululu bwe nalabye nga akalulu ku kakonge tekuliko manvuli, oli naakubako ekifaananyi kya manvuli n'akitiikinga. Omukwano gw'abantu gwabalabye. Tobimixinga na mukwano, tobimixinga na mukwano, kubanga nze nnyina okuleetera amaloboozi nga alina ku ssimu wano nga bakaaba tebategedde kye bakoze. Ekirungi oli ku microphone. Yes. Kyako eddoboozi tiriwulira. Because singa obukulu kubanga tumanyi nti munonye wano owachezironi muyingo ngagamba taata tetwategedde muyingo baffe ne tumuyiwa kuba ku eddoboozi tuwulire byofunye obijjeewa kale n'engeri gye balonzeemu ku eddoboozi. Tombuuza gye nabijje. Kakati nga bw'ononye eddoboozi olaba nti abantu balonzi balina okwejjusa konna. Abantu bamativu, abantu bamativu okujjako ono owamuyingo yabaguze ono omwami simumanyira kumumanya, wabula yaŋŋambye twabadde etunyumya naŋŋamba muganda we n'abalala 4 saawa zino bali ku basale za miyingo, naye yagenze okukitegeera luvannyuma nti okulonda manvuli ate miyingo abadde agenda kuba eddoboozi kyenoonya. Okyanoonya? Okay, nga bw'onoonya ngenda kuba nkubuza ekimu ekisembayo. NUP ezzaako ki? Tugambe nti 2026 gye muyita weevumu aba NRM naye besigala obeera ebeekendedde amaanyi. Gye muyita weevu aba NRM.
okola ki NUP okola ngakola ebalonze 221 226 mwe muyita wave enebe ekyaliwo oba bajja kukenderamu olenge kinaba deliverance ebintu byabo. It depends really. Kubanga olaba when nja kuzayo ku FDC. FDC bwe yajja exactly same scenario. But banonyanga kisumuluzo kyabwe and FDC really did well. If NUP manages to organize itself at the headquarters, they are organized, they are building structures. Well, right now, NUP is just based in Kamboja. Beyond Kamboja, nothing. Apart from the members of parliament that they have got from outside Kampala. So, NUP, when they are organized, they are secretariat in Yaman, they are very although simanyi bwe banakikola kubanga already nalaba juzi sewanya na bwe yamala okuyitamu bwe yajja Kelezia wali ate abantu yabalagirira balala abatali ku manvuli okitegeera yaleeta owakakopo n'aleeta Kalungi n'aleeta ate Nambozi wamuwulira ye yaleeta Lukwago. So if as NUP bajjamu obuntu obwo ne batambula as NUP and then they have a program we batwala ku ground, they will be there on 2020. Only the Chakonye Conti, Muizo Quadia, or Nawagiro, beyond 2026. Muirabawa. We were njagala okutegeeza nti secretariat ya NUP eri very organized. Bino ebikolwa biba bya kinoomu era tuvaayo ne tubivumirira era tuvaayo ne tubatwala okwawukanako ku bantu abalala. Ffe tulina akakiiko era abantu bano twatandise okubayita mu kakiiko kubanga ffe message yaffe eri clear yenna gwe twawa manvuuli asobola oteeseza abantu era asobola okukolera abantu.